Jajajange kamungolo sendigenda nesau yange ze kamungolo kamungolo sebo ndigenda nesau yange kamungolo jakamugamba kali kanwana kamungolo laba ndigenda nesau yange abadati omwana wengoma kamungolo sebo ndigenda nesau yange ze siba wange nenda batawanya kamungolo sendigenda nesau yange kamungolo kamungolo sebo ndigenda nesau yange kamungolo abadati omwana wengoma Banange ndigenda nesau yange Nyonya mugamba kavana na lugendo Kamungolo Zendigenda nesau yange ze Kamungolo Tucheyongera maso Tucheyongera maso Tuli kusula eye kumi Tuli kusula eye kumi Omunange obudde bwonna bwali butunudde Olunga tutukuba enduru Abantu nfafa ne bajja ng'engoma zituuka ku jjunju Ng'enduru etokota ng'egwayo Baba teesa ebyokugiziga eyiggibwe ffe tutandika okugenda nga tulondoola amatondo g'omusaayi tulabe we yamuliiridde. Mu butamanya oba ng'ambe nti mu busiru bwaffe kubanga twalabulwa naye ne twezibiikiriza amatu twalowooza nti empologoma olumala okulya ng'egenda. Kaziwa! Munnange tuba tutambuddeko akabanga omusajja n'atugamba nti baana bange temunonoogana mpologoma. Fene tumuzaamu kazi nti obusajja obukulu nabwo ogenze okulaba nno nga gye tulaga ebigambo bye twejjusa oluvannyuma nga wayise akabanga mpawe kaaga akampi kati n'abantu abalala baakanda kutulaamiriza nga batulabula nga ffe tusiisiina busiisiinyi biri byonna bituyita ku nviiri ne biyita ku nkoona okutugwa enkoto mu matu nga tufaanana ng'abavuubiseemu ebikwabaaya n'envumbo ebigambo ebyenkomeredde bye nnawulira nga kye tuyite ku kitembejje ky'omusaayi mpozi we yawummuliza omutulumbi nga tennaba kweggwera byavuga nti abo baliko ekibawujja nandi kye mukazi muyima yabatuulidde ku kisaabo mubaleke gabawale anti kayemba nantabuulirwa tugenda okuwulira ng'obunyinyi butiitiira ne ngamba mikolo eyali akulembedde nti owange obunyonyi obwo koye obugamba ki konze tebubanga bulabye empologoma koye otya nnyo naawe tebulaba kukulisota era bulaba mpologoma eyo nga gweye bwe bukulaba konze twandikomye wano nno munnange nga ye alalambadde bwalalambaza agenda nze ne nnyimiriramu ne muyita adde nga tampuuna yekwa kukula bwekwa kkuzi nalwaddaaki nzizekoba naayita omutiitiizi nga munnange nange mugoberera mba mutuukako nti nga ndaba ayimirira gye nnakuba amaaso nga ndaba empologoma egatuyegese ekigombi egavulumula bulala nnyini ha singa ettaka lyalirimira muntu lyandimmize bwe yakukuluka wansi n'etenga omukira ng'eringa etusaba tujamuke oba etubuuza ensonga etwetatagiriza okusala mu tulo twayo ng'egiginagiza n'ekigitunaayisiza mu mbuga yaayo n'etenga nnyo omukira n'eginaza essiisi n'eryoka erya mu ttama konze wano wafiira muloge nga ntyagira yalaba mbetegera n'egamba nti togenda nange neŋŋenda munnange tuli bakwata malusu naddookooli ekibowabowa nakyo kiŋŋambye nti kanyambe munnange bwe tufuuwa kinjodde amagulu gombi ogenda okutemya n'okuzibula vaawo nga naawe ndi ku ttaka nditebanyeeko okwetakkuluza nga nfuuyira ndiga mulenge ensolo bwe yantuukako neddira ekibatu kyayo n'ekinsimbira ddala ku luba ebe oba kyali kya ddyo oba kya kkono nange saamanya awo ne mumagamaga erabe omukambwe namigi agiwuunako bagende naye oluwungoka yali ekyakenga n'erengera mikolo ng'agirumba n'omugolole nze kwekumbuukako n'erumba ye
mikono teyali mubi naajivira mulungi naajigubika naajasanguza ogwokubiri naagisako ogwokusatu okutemya ekikowe nga mikolo avuyira wansi olwo nange wansi situseewo ngirumbye egenda okwezimuukiriza nga njigubagise yenno nkuba kuki olwazi obwazi yagamba nti olimbye guno gunsonsomodde buggwa tonzizeeko gwakubiri ennumbye bwe ŋŋenda okugalula omuggo nti neeseerera ekigo kya bugazi kyengudde neekoona neenywa ndyokanga nengwa ekigwo ekyo kyekyamponya kubanga empologoma bwe yalaba nga ludde omuggo neebuuka egyenkwate mu kifuba mu kiseera ekyo kyennyini wengwira nga nayo eralidde enkwate yasanga bbanga bwe kuyitawo naye erindiggula eri naye eba kunkwata amaanyi ago yali ereese ekigo kye yandinkubye kyokka ndowooza kyandimaze okunzita munnange banyimuka nga nemikolo atuuse naagikaakamu omuggo omugoba nte ensolo teyamuganya kugezaako gwakubiri nga bali nayo ne bawera ennemba baba bazuzumba n'enjirumba yalabanga ludde omuggo neebuuka ku mikolo egyengweko embetente kazinga nti onywanga n'oguteesa kazi olwo yeesimira entaana yaayo eba ekyali mu bbanga neneesenda ku katono nti n'empita n'ag'ombuto nengiseseggula omuggo gumu guti mu mbiriizi za kkono naye yennyini nga sinze njikuba gye nali teyaddayo wabula yaddayo kyennyumanyuma neesooka omukira ku ttaka ekyakomererayo kwe kubutamira yaliyitiramu akaseera katono neegoberera bajjajja baayo gye badda olwo nange nno n'engweri nga n'omukono gunsowose mikolo kwe kujja bunnambiro n'alwawo nga neekebejja nga lowooza nti entaagudde okutusa gwe namutegeeza nga ndi bulungi emmeeme eyali emwenyise n'eryoka emudda mu nteeko abantu bwe baawulira nga akavuŋŋano n'akavuŋŋano tebakyabiwulira ne bajja mpola nga baleebeza si kulwanga nabo bagigwako mu buswandi bwayo ne batugoberera anti balowoozera ddala ng'etumizizza omukka omusu baagenda okulaba nga tuli awo tutudde kumpi n'omutulumbi gw'empologoma tuwejjawejja awo munnange nga bonna balyoka basembera nga batuyozaayoza nnyo era baasinga kwebaza nze so nga nze nalabira ddala nga singa teyali mikolo obulamu bwandyawukanye n'omubiri gwange era nandigajambuddwa empologoma eyo twali tetunaddayo ka omusajja omu yalaba omukira gw'empologoma enfu yalaba omukira gw'empologoma enfu gutakanyadde nayiroka yeganwa n'agombuto avali kyabuzira kimu kyeyakyakoze kyeyava agikuba omuggo mbugukke wa gwamugaana ye kwe kukungiriza nti wo empologoma ng'ekula okugikubako omuggo soobanga akubye kujinja munnange awo abantu bonna enseko munnange diba baalitwalira kabaka n'ennyama y'empologoma tewaasigala yadde akafi buli yafulumanga eri nti bansalireko ekifu kya ddagala ly'abaana bange naye saddayo kubuuza ndwadde ennyama y'empologoma gyeroga ku lunaku olwokuna ne tulaga nannyinimu ng'enkeera bwe twali tujja okuwoza bwe tujja okuwaza ku lugendo lwaffe era naye n'atukkiriza kyokka ng'ekikangabwa kinene nnyo wonna anti nga buli lunaku owulira nti egindi empologoma zaaliddeyo omuntu oba nti gundi yagiwonedde watono ab'omu maka ago bwe baatubuuza obanga tuli bakukeerako batusibirire entanda naye ekiro ekyo munnange akabenje kesiryerabira ne katugwako gye twasulizibwa olwamala okulya ne tugenda tukigalangatanya mu ngalo tuba twakassa oluba wansi nga n'amatu teganaggwera ddala wansi empologoma neewagula ennyumba neebuuka mikolo eyali ku mugguukiriro neekwata omulenzi omuddu eyasulanga mu ddumbiizi wakati yakabamu mulundi gumu teyaddamu ebyaddirira bisaana kulowoozebwa okusinga okwogerwa ng'emaze okumutta neetandika okumukavula nze neekulula mpola neezinga ng'ekigongolo mu biseguusi ebuziizi mu kugujubana kwayo n'okwekuteera nga bwegira neesemberera ddala kumpi newe nnali
eranga bwesesa amagumba n'endowooleza ddala nti bweneekyusa emirundi ebiri ng'erikunze. Bwe yamala okuggwera neegalamira omukkuto gukke oba yanteekako mukira gwayo oba kugulu oba ggumba lya mufu saamanya era sirimanya. Kyokka bwe nawulira ekintu ekizitowa ekingwako ate nga tekinsegukako nendowooleza ddala nti empologoma enkutte oba entaddeko ekitundu ekimu ekyomubiri gwayo. Nawuliranga eyira ng'eyeebase naye nga nze siyinza kwenyenya nti sikulwa ng'empulira. Bwe waayita akaseera okutegeera ne kunzigwamu era bino ebyaddirira byantegeezebwa mikolo luvannyuma ddala. Ye mikolo bwe yalaba ng'empologoma omwoyo egumalidde ku kyokulya kyayo n'agenda nga yeekulula mpola okusalo yatuuka ku luggi n'aluwenjula mpola ekyomukisa mulungi terwekaaka n'afuluma n'agenda ategeeza nnyinimu eyali asula mu nju endala. Naye olw'okubanga yali nkoboli ya musajja n'asitukiramu n'agenda kuba omuliraano ne bajja batalaaga ennyumba yonna. Abamu ne bawa ekirowoozo nti tuzibikire ekituli kayumba tukatikka omuliro empologoma ejjiremu. Komekolo nti nedda tusaana tukole ekirala naye si kyakwokya nnyumba. Kale munaabaamu akyali omulamu naye ne tumwokeramu bepo tugikange eveemu edduke. Kobo nti waa bweyagala kutusa nsolo. Abalala ng'olwo batandise n'okwesuula babba ennyumba. Mikolo yalaba beebulankanya bw'atyo n'abagamba nti obanga bo batya ye ajja kuyingira oba naye emutte. Kino mbwe yakirowooleza mwoyo ng'alowooza nti oba enzise esaana naye emutte. Ne nannyinimu nassa okwo nti tujja kuyingira ffembi. Abantu bwebaalaba bombi bamaliridde okukola kye baali bagamba ensonyi kwe kubakwata ne beekakaba. Awo ne baleeta ebitimba ne bataayiza omulyango gwonna watali kulekawo na mpungu. Wali we yayita ku lusonda ne bassaawo omusajja omu Mikolo gw'ataamanya linnya n'ayimirira ku nsonda olwo emabega w'ekitimba n'omu mulimu. Abasajja abalala ne bayimirira ebbali n'ebbali ow'ekitimba naye nga bayimirira nsoobasoobanye baleme okufumitikana. Awo abantu bonna okuggyako abo abaali mu kitimba ne batandika okuwoggana. Empologoma bwe yawulira nga luli ng'olwali ku njovu ekavumba n'egolokoka n'eyanamu olwo abantu bonna ne beesasa. Munnange nno mbo nga wabadde ekibanja wasigadde babale ate nno ng'embiro za kitenga vumira anti nga ne mu lusuku nayo batyayo. Yo bwe yalaba agimulisa n'emulumba buteesagga era eba tennamutuuka ne bagiyiira amafumu ge wali olabye n'eyimiriramu n'eboggolamu okugwa wali nga nkalu ya jjo. Bwe baayingira ne balaba nga nkyali mulamu olwo nga bamaze okwekkaanya nga siri nakabi ko kantuuseeko ne banzireyo mu nju eyo ne bantwala mu ndala. Namalira ddala ennaku nga ndi mulwadde mbu oluusi nalogootananga nti empologoma yiye ndya oba nti mpa omugongo njikube ate oluusi bwe nawa omukanga mu tulo nga nkuba enduulu yinetwala kazi bambi nga mbadde ndoota. Mu nnaku ekkumi nga mukuddemu ez'ensobi kasookedde nzisuuka omanyi twalwawo nga tulindirira abasuubuzi abaali balaga ewaffe nga bava mu nsi ya Kabaka Senikiniki ng'adimba yayitibwanga Bijweteko. Abasuubuzi ne batuuka ne tusituka okulaga ewaffe kubanga twatya kuddayo ffeka kye twava tubeesibako ne tugenda nabo. Sekawuka kaali kakulumye era ne nnali nkirabye olwo zezaatuukirira ddala. Nga bebisinga engoma okulawa twasanga abeeka byabagobako dda nga bwe twatta empologoma era ng'olukongoolo baasinze kulusimba ku nze ng'eyagittanizekka ate ne Mikolo yabanga anyumya omanyi nga mwogezi mulungi nga ye ebigambo byonna abyesuulira ddala nga ye ataabiriimu. Buli twayitanga nga batusongamu ennwe oba okutuyisaamu emimwa oluusi ng'olaba omuntu atemya ku munne n'ensonyi ne zikukwata. Abeeka baatukulisa nnyo olugendo ne batuyozaayoza okuwona empologoma n'agalenzi agatujooganga
negatandika okututya bwegabanga gasaga ngakagereesa nti beera ogwe nnye nkukube ogwagundi bwe yakuba entali yamenvu nyensoko zitta omwami bwe mugwa mukutu n'atuyita tugende alabe obulenzi obwatta empologoma olwo nzijja okusooka okulaba ku mwami byati sololo kyetwalwa munnange nga tusituka n'enfiira bulago nga tugenda mbuga omwami twamusanga atudde ku kituuti nga kwaliriddwako amaliba g'ensolo esitali zimu nga kuliko amannyo g'envubu amayembe g'enkola n'embogo n'empiri enkaze n'ebyoya by'ennyonyi eza buli mabala yali asumisa olubugo olw'ennenge era nga yeebunguluddwa abantu ku njuyi zombi yali musajja gwe bayita mumpi atunda kwakyeya era nga mukuubukuubu omutwe gwe gwali gwa kitebe enviiri ze zaali zakawemba emimwa gye gyali gya nsaya ekifuba kye kyali kyagaagavu era nga kisibaganye kabambaggulu amaaso nga galuuka era nga gatunula bijiijidde n'embuzi ekaabira amalagala ennyindo ye yali nfunda naye wansi nga ndeerufu amanyogo ga galinga amasongola nkuyege amatu ge nga gaawukana katono ku maleere yalina obusukuttu ate nga ayogera ngongottera olw'ekinnyindwa era nga bw'assa omukka afeekera bufeekezi amagulu gaali ga butagali kiwato kyamakudde era nga atunula afutubadde olw'etumba lyeyalina mu bantu abaali bamwetoolodde neekalirizaamu abantu babiri mubana okubonaabona n'oluvannyuma essanyu lyange mwe byava omu yali muwala omulala kaali kasajja kaakula nga kannakwale omutwe gwako gwali luyijja lwennyini amaaso nga gaalwenge era nga katunula kamowozoola bumowozoozi ekirevu kyako munnange nga kyekikasinga obunene amagulu n'emikono nga minyolo bunyolo nga giringa egikuba namunjoloba ate nga koogera kabundugguka kaali kasajja ndalagge abantu abamu oba nno baakasala busazi bigambo lwakukatya baatugamba mbu kaali kalogo era nga kasezi nga katwala balamu okumanya nga baakatya ne bakamala baatugamba mbu ng'amabidde kayinza okugaloga ne gasaala era n'omwenge gukyali omu entwere nga kukenkuza akantu ako nga ke katabani k'omwami akakulu munnange omwami pyati soro yali mutaamuufu eyajjula akazolobo n'embazuulu abaana be nga tebawuunibwako wabula mpozi ng'oyagala kubikusibiza ku nnyindo nakugendera ku kisago oba ku kibabu nga tumaze okunyumya emu ebitinga biibyo oba bisatu oba ekituufu nandigambye nti nga tumaze okwanukula bye yatubuuza n'atusiibula naye yatugya ku muggalo kubanga twali ku bwerende nga tutya okubaako kye tusobezza mu maaso ge tugenze ku ssuula ekkumi n'emu olubaya lwa ggoonya amazoba munnange gaali geetoolodde mangi bujja tulaba omwami pyati sololo era nga n'ensi tugimanyidde ate ne tutukibwako ekyekanga ekirala ng'oyisizza ebyalo bisatu mu bukiika obwa ddyo obwa gododu yaliyo ekikono ky'ennyanja gye twagendanga mu nnaku ezimu okuwuga munnange olumu twali tuwuga munnaffe omu ng'ava ebuziba ggoonya n'emutayirizaayo ng'eva ku ludda olw'olubalama bwe yamukwata mu kifo ky'okumukasuka mu nnyanja yamukasuka ku lukalu mu musenyu ekigambo ekyo kyannema okutegeera kye yaviiremu okumunyugunya mu nnyanja abamu kubetwali nabo baagamba nti kubanga bulijjo yafulumanga mu nnyanja ng'egenda okukwata abantu ate ng'emaze okubakwata ne bakasuka emabega waayo ebuziba mulundi guno kubanga yali efulumye ku ludda lwa lukalu kwe kukasuka omunnaffe emabega waayo ng'omuze gwayo bwe yakolanga munnaffe newankubadde ng'ekigoggoonya kye yamutujja kyamumenya omukono naye yawona abalala bagamba nti yamusumattuka busumattusi ng'emuwuuba emukasuka ebuziba eyali afudde munnange bw'olemala teweekwasa katonda nga wayise ennaku ntono okuva ku kikangabwa kino ne tugenda era
tugeugemu naye ku mulundi guno nze nawolera watono okufuuka emmere ya ggoonya. Mba ndi mu bwengula bw'ennyanja ne nnengera ekintu ekyefaananyiza ekitundu ky'ekirikiti ekyokeddwako omuliro munnange nga kiseeyeeya kijja gye ndi kazzi nga ye muganda wa ggoonya kyokka ekyanzijayo ndi si kiti bwe kulaba ng'engeri gye kyali kijjamu n'embiro kwe kyali nga tebiyinza kuba bya kiti kiseeyeeya buseeyeeyi ate nga ne bannange baleekaana nti ofa ofa ggoonya ekutta. Nange bwe neetegereza nga ndabira ddala ekinnembe kya ggoonya kye kinnumba nkubuulira engeri gy'eggoonya gye yali esalamu amazzi nga yeewuunyisa nnyo emmeeme n'entyemuka kyokka ssassaamu kantu ko nange naye nga sala n'obwanga mbwolekeza olukalu ne nnyiikirira ddala ng'akagobera embuga naye nga kirabika nga tewajja kuyita bbanga nga tennantuukako. Ngenda okuwulira ng'amazzi kyejja egakuba emabega wange entungo ggobe nze kwe kubbira bwe yatuuka we mbadde ne nnengerera nga tendaba naye nayo neegeeyo kya eba eri kumpi okuntuukako ne nzibulukuka ndowooza wano we yampitira wansi neegenda mu maaso naye yalaba tendabayo ne bulukuka ng'olwo n'ennyanja efuukuuseemu. Bwe nalaba ejja gye ndi n'empuga nga ndaga ebuziba yali esigazza kinnya na mpindi okuntuukako ne nzibira ate n'empuga nga ndaga ku lukalu. Nasooka kugibulankanya ne mbanga alaga ku ddyo nga mmaze okugikuba eddolera n'ekimooni ne ndaga ku lukalu. Kale nno nayo yasooka kumagalikira eyo naye bw'eba eri eyo yali esamaaliriridde ne nnengera nga ndi kumpi n'okutuuka ku lukalu wammaggwe n'ejja iriiri ng'erabira ddala emmere egiva mu kamwa naye eba kuntuuka eba entuukako eti nengwa bugazi mu mazzi yali empitako ne njibaka amavumbavumba ne butwefuka mba nsituka nzibulukuke ne nninnya ku nkongolo ne ntagala nengwa nayo mu ddubi. Butwabulukuka omuvubuka omu yajja n'omwambe omukuutu omwogi gwe yalina naye bw'agenda okutema ggoonya nga twesimbye naye butanga yakwasa mukira yagusanjaga nno baabuwe bannange bagamba nti gwasigalako kaleebwerebwe mu kutitibana eneetakkuluzeeko n'obulumi buli yansimba lyala mukono ne mmansula eri nayo neerabira ddala eridde ebuziba ensanka eyasigala ku mazzi yeyatulaga erigitutte ggoonya eyo yandeetera okwevuma ennyanja ne neerayirira nti alindabansaze eridda ku nnyanja aliba mwana wa mwana yandekera ogupaapi gw'enkovu ku mukono na buli kati nkyagulina. Naye singa omuyimbi yali atuula kumpi yandikitadde mukyagangalula ggoonya erula bakitemako ebitundu eyajja ezannya bw'etyo bwe yagenda oba nti ggoonya eyatemebwako omukira wa ewungula kikugu banne boyo bwe baajulira ebyasa neewungulirako ddala ku kikugu. Kati nno bannaye tukyeyongera mu maaso tulinde olw'oku n'olujja tugenda kutandikira wennyini kubanga essuula ekumi n'emu tennaggwako naye lambawo tugambye nti yajja ezannya bw'etyo bwe yagenda oba nti ggoonya yatemwako omukira ewungula kikugu banne baayo bwe bawungula ebyasa ewungula kikugu. Awo tugenda okutandira ku lw'oku n'olujja essaawa ze zimu bannange mwebale kubaayo mwebale kubeerera ku Delta TV mwebale kujagala nnyo bonna ab'ennaggalama mu Lutenge mmanji w'ekigo mbaagaliza bulungi bwerere n'ab'ennakivuma yonna mwebale nnyo mwebalire ddala ssaawasajja Kabaka awangaale.